Amanya n'eddoboozi gajjamiiru mukulembeze mu lufulayo kaleeri. Tukutte abaana Isaac ne Abdusalaamu nga babbye embuzi. Tuzze tugulwa embuzi zaffe ebbanga eriwezi. Naye olwaleero tubakutte n'embuzi namba nga bamaze ogisala, ne tubakwata n'eddiba era ne tubakwasa abakumaddembe. Omusango bagukkiriza embuzi ekwatiddwa nabo era omusango bakikkiriza nti embuzi bazibba. Obufula obubbi bw'ebisolo buli buti ate obubbi bw'ebisolo era bubadde bw'amannyo naye era twesanga ng'ate abaana abakozi bannaffe bennyini be bakyaŋŋanyisa ebisolo. Nabbe eno n'atwala eyo, nabbe eno n'atwala eri. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.